Emikolo gya Abakatuliki mu Uganda okwetegekera ebikujjuko by'okujaguliza Abajulizi okuweza emyaka 5 okukyanga balangirwa mu lubu lw'abatuukirivu bitenze ne kusomesa Abakatuliki okumanya ebyafaayo by'Abajulizi bano. Kujja sendibali kuddemu mukisenyo mukolo gw'okusomesa Abakatuliki kutanze kusaala sote ez'okumakya era nga gujjumbiddwa. Okusomesa kulembeddwa mu Reverend Father Joseph Mukasa Muwonge ne Brother Anatoli Waswa nga bayambibwa ku Reverend Father Katose Mwogere abadde okulwa bwannamukulu w'ekigo ekyo. Basomesezza ku bintu eby'enjawulo ebikwata ku Bajulizi era nga Reverend Father Joseph Ssebunya musajja akulembeddemu oluvannyuma lw'omusomo guno asabye Abakatuliki okwekwasa Abajulizi n'okumanya emigaso gyabwe. Awadde ekyokulabirako eky'abantu ava ebunaayira nga baagala okwetwalira ku maziga ewana Maria mu kisenyi so nga Abakatuliki abali wano tebagajjumbira. Reverend Father Ssebunya asimye ababukedde famire bulijjo okulaganga ebintu ebikwata ku kereziya bwatu n'asomoza emikutu gy'amawulire emirala. New vision bo baamalirira twatta omukago ne new vision group of cup twatta omukago era abo bo bijja kgenda mu maaso tukubiriza n'abalala nabo tukole ekintu kyekimu si mwaka guno gwokka nere mu myaka ginatte. Entiko y'ebijaguzo bino egenda kubeerawo nga ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekumi ku kigo ky'Abajulizi e Namugongo. Ebyo nga biri biti akulira bbanka ya Post Bank Steven Mukwera akubiriza abayizi okumanya ebibatwala ku masomero kubanga kijja kuba kya bulabe okuva mu ssomero ng'omuyizi tamanyi kyamutwalayo. Entanda eno alisibiridde abayizi b'essomero lya Mbale Comprehensive High School e Mbale abaasimatuka okufiira mu muliro omwezi oguwedde n'okubakubagiza olwa bannaabo abasatu abaafa. Ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi oguwedde omuliro gwakwata ekisulo ky'abayizi abalenzi abaana basatu ne bagiramu wabula ng'ekyomukisa omulungi abasinga obungi baali bagenze kusoma kiro. Naye kati buli mwana ajja kufuna omufaliso bijja kubayamba abaana babeere nga tebalina kweralikira. Ababbanka eno bawaddeyo ebintu ebikozesebwa mu ssomero nga byonna bibalirwamu obukadde bw'ensimbi 7. Mathias Sebato Kavuyo yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.